Sabiti ya wede, gamenti ya tongoza nkola gula mtu bia wano. Okuza Uganda na makolio gayo. Yatumidwa by Uganda Build Uganda. Gini seetade kutumbula bia makuzi bia wano. Na makolido, na dalagava na Uganda. Omkulemize Gwanga, yori kakuta Museveni. Ya sinzi deno, natekeza nga boyagala makolido kakulakula nini mu Uganda. Okutandawa ya mirimo, sako gula mtu bia wano. Cable factory. Of Meta. They are using imported copper. So nga wanapewa wana mchichirembe ya kola nga evi komo. Wabule nkoli eno wade ringe gendele duwa mkutumbule vya makolido. Nobu suuzi wana Uganda. Awatanulizi benso nga baga amba antisematiza kuwangeli mwebituli binji. Okunye nyoke nsonge eno tuchalidu kwa uchitiwa Israel Mayengo. Na kupatochi mkoli eno jaga amba anti yandi vade nonji singa wali mgovernmenti vivogela yivategeza. Mayenge aliko na nyini kampuni ya MK Uganda Limited nga kati ya gwadda agavanti nkole ino. Tena makulu kubanga, tena yukotea kubanga nansi buterevu mungiri enja ulo. Buy Uganda, build Uganda. Tifa kugamba government ya chikugula bintu yoka. Services, government zegula. Yete kukula banti na yete kamu amani. Okuwa amani kampuni ya zafe okukola ebintu. Mpeche kukula bilako. Engudo zinozo na katizi kwa kampuni zewe basimwe bagwa da bamukalazi bagwa da bomega bagwa da nga government yitula wati tuwebo mimu agama tini government yenyini tenina ante katika yanja ulo wagiri ya banansi kubanga nawe vijekozi saa yugula unayida mchifoto kwa vya makulio gako no yu yenyini vijegula yugula kufanda Uganda onzo kubaka fanani nekudashika aero onzo sangandio Evi ntewe na chine furniture na mwafisa government. Bacha vieta ulezi. Ngati wavizo kukole kwa. Evi gambo vya Mayengo. Vyogida ni speaker wa parlamenti ya Uganda. Rebecca Alitwala Kadaga. Nga gamba. Tocha lomu limugu wa manyi. Nadala kuchu sendo wazata abantu. Aba limu government. Na aba mami dee febine limu government yeno. Aba ziba simile kuli enkole yeno. Kadaga gamba. Aba singa kubano walo oza. Tienkole chika chino. Zidi okusimbila kuli wa msigansi. Mbia wafe vunaida. Songa tesiwe guli. People went to the president to report to me. Me and the parliament want to disrupt investors. So, what is the speaker doing? Why is she disturbing my economy? So, he calls me, I go with the members. So, we tell him that it is in your interest for us to have this law. But the experts all around said, you know, East African community, we should annoy our neighbors. They are talking about worrying, annoying neighbors. Not annoying Ugandans. You know, there are all these so-called experts, Simanyi Professor who and who, there are about five of them. They are saying, you know, East African community, we should not do this, they are going to get angry. So I said, Your Excellency, your business is the welfare of the people of Uganda. Ona agamanti wali wone teka yali leteddwa mu parliamenti okwongera okusosowaza bana Uganda mu nkola y'emirimu nga bayajjo mu ggwanga eyibanyiddwa nga local content kyokka minisitule y'ebyensimbi yali simbire kuli songa zali ligendereddwamu kusitula bana Uganda mukifuto kusitula abagwira. We wrote the Minister of Finance for certificate of financial implications. First he kept quiet for about 7 months. No answer to our letter. Then finally, when I forced him to respond, said, you know, what you are proposing is in other laws. It is in other laws. So we don't need a law for this. I said, really? Okusinza ku kitiibwa Mayengo, government eremeddwa n'okuyamba amakampuni ga bannayuganda bannansangwa ng'ekyokulabirako awadde ekyasembula group of companies yagwanga gavumenti yatunula olw'okulemwa okugikwasizaako ku mabanja agagiri mu bulago. Owekitiibwa Mayengo ayongeddeko nti obasembule yeena abakozi abasaba mu 8 teyayambibwa kizibu okumatiza bannansi nti ebyogerwa bya nsonga. Ekifo kya gavumenti okugamba nti atubawale baddewo bagamagana kyabali kibagitonde nga bagitonde kati gavumenti yenna obusobozi okutaasa ebintu ebikikaneeti. Ono ayongeddeko nti n'enkola eno tina amateeka gagiwagira naddala gafuga abagwira abajja kuno ng'ana n'okoddeyo obutabaawo tteeka likugira bamusiga nsimbi abeevunaayira okufulumya ensimbi za Uganda kyokka nga basonyiyi b'omusolo ne baweebwa ettaka ery'obwereere gavumenti etakola ku bannansi. Bandwaire basobola n'okubabuuza nti muze nga bainvesita nti kapito yenkanawa sebakyenkana okubabuuza ekyo kubanga eryo nabajja nga tebalina kapito. Mutivudde eno tolekedde kolero lya mabaati erimanyiddwa nga Sembu ya Seo Mills Limited erimu kuli abanna Uganda kaswa okutegeera butya bwe bategeera enkola ya Bobo. Butituuse eno tutegeera ekisente kolero lino lya mwami Francis Sembu ya omu ku bali bannannyini ba kampuni ya Sembu le Group of Companies eyali esinga obunene mu ggwanga.
yalaba kusembule yaliyo kwa mabati emtayimbwa TV ne radio bwatuka wano talima kwewunya ere bibuzo abaona binji mutima ebyo mebiri wano bitono dala songa ne mirimo jiwo mitono nnyo ole brilliant simbi akulye mirimo kolero lino Ivan Semakula agamba tibafunanga byambi bonna ku very government wadde ensimbi zibetaaga okusitula omutindo gwabwe era asambaze enkola ya bubo kazino ez'abagundi abayindi abachina mu buli ngeri beera sente bwe bazikola ziddayo ewaabwe ovuiki ne matiriyo basobola bo okumuleeta okumujja eri ewaabwe kuba bamukola tena atasoloozebwako misolo oba bitibwa ebityo ye inginiya Morris Katwera eyakolera mu Assembly Steel Mills agamba nti basabadde gavumenti obuyambi ne tabayamba ng'enkola ya bubo yatongozeddwa bagyewuunya bwewuunya okuyamba abagwira si okutuyamba omuddugavu wa wano era kyo twafunamu mukisa nakomu abagwira bano bwe bakola ki bwe basooka ku ddiiro omuddugavu wa wano naloka aseeme babega ogenda okutuukayo paka nti omuddugavu talina kyokola kyogenda kufuna Robert Mwanje BBS Terefayina Gambo Zeki.